bantu bange amanya bampita yekolera nga nzize okwanikula muto wange oyo omuvubuka Case azze ku TV yeggwanga leero kusanyuka TV nanvuma nanzivoola olw'okuba esasuddwa bbalamu okwefuula omusiru. Case, oyina w'ogambidde nti sirina moral authority eyogera ku nsonga za kafeero. Muvubuka gwe, kankubuulira ekintu kimu, toyina magezi era toyina magezi. Olw'ensonga ezo famire ssatu, eya Paulo Kafeero, eya Herman Basudde, eya Livingston Kasozi n'okusumika nga waliyo ennyimbe mu bika ebyo nsobolera ddala. Case, bwe mba sirina moral authority eyogera ku nsonga za Paulo Kafeero, then who? Ani alina moral authority eyogera ku nsonga za Paulo Kafeero? Zize nabaleetera mu mawulire. Bwe mba sirina moral authority, gwaki nina? Case, olwaleero ng'oyagala kukola pulogulaamu yo oba byafaayo bya Kafeero n'ogenda obigugolingeko, yenna linki gw'olisangayo? Yenna bwino oyo wange, ne bw'ogenda ku ya Herman Basudde bwino oyo wange, ne bw'ogenda ku ya Kasozi bwino oyo wange. Omanyi empapula z'amawulire mmeka ezitunze stories zange? Omanyi empapula z'amawulire mmeka eziwandise amagezi gange nga nze nziwa nti wandiika kino nga saagala okuprofayiringa Kafeero, Basudde, Kasozi oba muziki wa Uganda? Omanyi pulogulaamu z'akadongo kamu mmeka nga abaweereza baazo bakubira nze amasimu ne bagamba nti yeekolera wano kyali kitya, n'obagamba nti kino kyali bwekiti, ne bagenda ne baweereza abantu ne bawuliriza nnyo ne babasiima? Case, nze okwegatta ku music industry sajja kunona linnya, najja kugattako ekyo kye mmanyi era omuli omu ogwange ngukoze, temulina kye mumanja. Wabuuzizza humanya? Case, I have a fully registered events company mu Uganda. Okolera omutwalo gumu buli lwennyuka ne bagukuwa. My dear brother, izo sing sisobola zikolera. Era that's why I cannot be bought to be a useful idiot like you. You are a useful idiot like someone who bought you. Olichonzira. Case, emyaka ebiri emabega obaddewa olyoka ofuma abantu musimanya n'essimu yakyo yakyegambye kikwata ani gw'osinikira amannyo? Case, nga wali owunyanga olubuuya. Case, wali owunyanga olubuuya bina beibe yonna gye yakujja ng'oyiika n'endusu ng'ogwa n'ensimbu n'akuleeta. Saagala kujjukiza nnyo byafaayo byo gye nvuddewo, kubanga buli muntu alina gye nvuddewe, buli muntu alina gye yava, naye ensobi gy'okoze weetunze kumusongola nkuyege kugenda kufumita ennyuma. Saakumanyira Case. Case, tukozesezza amagezi gaffe ensi okututegeera. Tetujjangako ku butivi bwammwe essaba mirimu, tetugendangako ku bulediyo bwammwe essaba mirimu, ate nno weewuunye butivi bwammwe sometimes bwe butunoonya ne ziradiyo tubagambye nti kino kyaliwo ekiti, kino kyaliwo ekiti. My dear brother, fa abantu abamu tetwetaaga mutaala. Omuntu buli lw'obeera ng'omanyi nnyo oba tewetaaga mutaala. Wabulamu gwe abatamanyi gwafuba nnyo okukonvinsinga ensi nti ndina kye mmanyi, nze yeekolera sirina kye nnoonya mu ku TV. Otherwise, senga omulimu nagufuna dda, kuba naawe akiriko toyina ky'osinga ku music. Nakulaba ng'ozala wa jjajja Lagadi, naye nga Case Lagadi abadde Lagadi for more than 20 years or 30 years because okuva ndowooza mu gy'ekyenda paka leero tuli myaka asatu. Kakati Case, gwe kiyenje kibadde kigwa n'ensimbu ekiwunyanga olubuuya okyomanyire Lagadi? Kiri okko okuwa opiniyoni yo Case, naye ate okugiwa mu ngeri efoola omulala bwe buzibu bwange naawe. Saagala kummanyira, saagala oddemu kunjiikirako ndusu Case. Sirina kye nkwagaza Case, n'obusente bw'okolera nze sisobola bukolera Case obusente bw'okolera. Wabula lekeraawo okuvumanga abantu. Wano juzi tubadde mu pandemic eno eya COVID-19,
family zingazika abantu ngabaka abobwavu nze yekolera kuobuziza njogeranga ni ne kuwasaganya abantu mikwano jane nga mabiri ne mbagamba naye namwandu wamaliono basudali yaki wallahi mukatona akaliwo ne tugenda ne tumukyalirako ne tuwayo ke twasobola wewaawo kaali katono naye mu mutima gw'okwagala Kaisi, waina moral authority yogera ku nsonga z'abantu abo wawaayo ky'omanyi ne nakitto kyalya nze kugamba nti sirina moral authority nze yaleeta ensonga eyo mu mawulire era time netuuka ne ngigamba kati eveemu saagala oddemu kummanyira toddamu kunje gye mbukanirako kaisi noonya mawulire go ne toddamu kunje gye mbukanirako obusente bwe baakuwadde butono nnyo muganda wange okwefuula omusiru buli muntu munnamawulire ali eyo ng'ovuma abantu ku TV oba ku radio kimanye nti waliyo obulamu maaso eyo ng'ovudde ku mulimu ogwo Where is Mary Luswata today? Where is she? Yavuma. Naye weegenderezenga nnyo okutuuka mu buzibu nga teri akuyamba Kaisi. Weegenderezenga nnyo okutuuka mu buzibu nga teri akuyamba. Nze tudde gw'ogamba nti ekivubuka n'omita ekivubuka gwe kabizi gwe kiyenje. Nze leero gw'oyita ekivubuka, famire ya Hamani Basudde yannonda okubeera omwogezi wa esteeti yaayo. Nze gw'olaba wano omanyira. Nze mwogezi wa esteeti ya Hamani Basudde. Osheke, nze muntu eyalwanirira abaana ba Paulo Kafeero, mmwe bennyini aba midiya ng'abaana abo mubamye platform olw'okuba mwagala ssente ne mbagamba mukireke ŋŋenda kivuga abamawulire bagenda banoonya mwekka. Kusinika amannyo tunaagana embizi. Ani gw'omanyira Kaisi? Kaisi, nali nzizeeko gy'oli ne nkugamba mpaayo ya ddongo. Nze Kaisi sikusisinkananga nako. Mbadde ndaba muvubuka ye ya bw'avuma abantu ne ngamba owaayo osanga ye enkola ye ey'erinnya. Naye munnange leero owalampya ejjirikiti ligenda kukufumita Kaisi olimbwa. Abasajja b'okolera bagenda kutta bakusuule ku jjirikiti. Nze kino nkikubuulidde oli ne ba mafiya. Njagala omusajja gw'ovaayo gw'odifendinga Balamu aveeyo agamba ensi nti namuwayidde oba tayagalangako kusayiningisa baana biwandiiko bikyamu njagala aveeyo nze gw'oliko gw'ogamba nti sirina kye ndi I've been in the music industry even before nga sinnazaalibwa mmanyi muziki wa Uganda okuva lwe yajja n'oluyimba olwasooka okufuluma mu mwaka gwa 1955 olwaddirira olwokusatu ne gye buli eno byonna mbimanyi Kaisi omanyiki Kaisi okay Mr. Kaisi gw'alina moral authority yogera ku nsonga za Kafeero nnyinnyonnyola Kafeero yazaalibwa ddi nnyinnyonnyola Kafeero yafa ennaku z'omwezi mmeka nnyinnyonnyola Kafeero ayingira atya okuyimba nnyinnyonnyola Kafeero afuuka ddi ensonga gwe kabizi gwe amanyira abantu saddemu kummanyira Kaisi nina ebinsumbuwa nina ennaku yange endi ku mutima abantu gye bantekako nti nze nali njagala okuziikula Kafeero saagala oddemu kummanyira Kaisi tolwana ndalo z'otusobole Kaisi sijjangako kutandika kuyingira music industry Kaisi omanye kubanga natandika toliiwo I have 60 years of experience wadde ng'ate sinnawe that 30 million 60 years of experience mu music industry ya Uganda oshegeera Kaisi manyi music so sinza kubanga najja mu industry kutegeerwa Kaisi eyali tannajja na kujja Kaisi abadde ayiika endusu Kaisi abadde agwa ensimbu wano juice Kaisi gw'alimu kummanyira olwaleero Kaisi ng'owunya ng'olubuuya Kaisi nze sirina budde bw'abantu ba lulebanga gwe manyi okwekolerera sisabirizangako ku muntu yenna Kaisi sirina budde bw'abantu ba luleba abaleebeeta omutwalo okusurvivinga because okolera omutwalo gumu Balamu gwakuwaayo zaakuwadde kyangu nnyo okusajira ininga naye naye manyi ekintu kimu ensi neeraba ate ensi teyeerabira Kaisi onvuma leero ne manya Kaisi there is life after that job otherwise eyo si gy'otandikidde abasajja
ba media consultants, ba senior in media, ba mwami Senkubuge, ba mwami Chibuka, ba andaus, tebakudanga ku TV kuvuma bantu. Case, mujukire ba mwali muse Brian White kweleka timu ko. Mujukire olunaku lwe mwali muse Brian White. Mujukire, olw'okuba babasasudde okukola ekyo. Case n'ensonyiwa. Nina obusungu bwange, case saagala kukumalirako obusungu bwange. N'ensonyiwa, beera ku ki TV kyo, kola mulimu gwo, bakama bo gwe bakusasula okukola. Kola omulimu gwo. Bwe kiba nga nabadde soogera sensi lwaki wamulaze. Nkuwadde ne program namba n'ofuna omulimu olunaku olwo. N'ofuna ekyokwogerako bw'ate soogera sensi olinga ng'amazzi. Genda olya ennyoko ensigaani gw'omanyiira gwe kisiraane gwe. Moral authority yogera ku music industry. Bwe kiyenje gwe eyakajja. Bw'oba tomanyi nagamba sajja. Saayingira kusanyusa gwe. Oba gw'omanyi kuba najja tonajja. Ate nze ndi kapande. Kabaawo ku kkubo okudirectinga nti kwata lino tokwata lino. Bw'oba tokalaje si musango gwako kukabaawo. So nze ndi kapande si musango gwange okubanga tondamu. Kukitwala nti oli muzibe n'okusoma tokumanyi. Kusege, bakolidde story nyingi. Papula z'amawulire ziwadde story. Nezitunda. Programu za kadonka muziyiti mudde. Ne mugenda ku Wikipedia, olwaleero n'okugolinga Hamani basudde. Nga buli ekimukwatako kyange. Buli ekikwata kafeero kyange, buli ekikwata ku Ssebadduka kyange, buli ekikwata ku Namuddu kyange, buli ekikwata ku Wamala kyange, magezi gange, buli ekikwata ku kasozi kyange. Akati gwakabisa akato akaakaaluka kajje kagambe nti yeegulya talina kyange. Kesi n'esonyiwa.